Enkwezenge. Omulabe wafu omulungi owa Bukedde TV 2. Nga bulijjo ku programu ya feno Enkwezenge. Onako olwaleero tuzze ne program. Nga programu eno egenda kubeera ya njawulo ku ezo zonna ze twali tukuleetedde. Lwaki ya njawulo? Ya njawulo kubanga abantu bonna be tubadde tuzze tukukyaliza ku programu ya feno Enkwezenge, abantu bonna bozze olaba. Tubadde tukulaga abantu abasowagana, tukulaga abantu abakyankalanye, tukulaga abantu abafunye obugulungo, tukulaga abantu abazze bafuna obuzibu. Wabula ng'olunaku olwaleero mu bantu bonna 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 be tubadde tujja tukukyaliza, tukuleetedde omwami Paddy Bitama kati omugenzi mukama muumuze mirembe. Mwami ono gwetukuleetedde leero ku programu eno Enkwezenge. Mwami muvumu ate era mwami aterya ntama. Yeesimbawoko ku bwa pulezidenti emirundi ebiri miramba. Ate era abadde omu ku basajja ab'amaanyi abaali babaddeko mu kibiina kya FDC. Era nga y'omu ku baami we yaviiramu FDC okuva mu byobufuzi adde mu Amalula family nga yalekayo ebbala. Bwe twali tukyazizza Paddy mu kitundu kyaffe ekyasookera ddala ddala, waliwo obutakkaanya era waliwo ebintu bye yali yeemulugunya ebimu ku byamujja mu Amalula. Tukuzizzaayo mu mbeera eyo mu kaseera ako kubanga ebigambo bye yayogera byalekedde ensi eno ng'ekyokuyiga. Aha, obadde ogamba ki? Ati kakati atuwulira amaddaga Paddy. Amaddaga Paddy, Amalula n'amaddaga Paddy. Ate ng'Enkwezenge bw'omanyi tulina okukola follow up. Twakoma wano ng'omuliro gwaka nga obusiisira bukutte. Kakati eki ekiriwo muzeeyi? Ane nga bwe nabagamba luli nti buli mbuzi ejja kudda ku nkondo yaayo. So, nze nawummula. Ng'awummula ku ki? Ngawumula kati ova mamalula ova mu kampu notukana okulangirira ogamba nti waliwo kibaita liivu ne kaliivu kenyini waliwo ka fost liivu naye waliwo kaliivu okeewadde mi omulabe waffe wa Bukedde TV tujja tunoonya ba directors b'Amalula omu ku omu tumanyi ddala tuwulira amaddaga Paddy. Amaddaga Paddy Paddy yazze mu Amalula engeri bwe bawanda omuliro katwagala tulabe gye bikoma. Mujje nange tugende tunoonye director omulala tuvaawo. Taata, ki ekigenda mu maaso? Obulamu? Ni steady. Wano we tuyinza okutuulirako wano? Okutuula wano nkoze nti batuyingire muno da. Bradi, ntulya kati baawo. Byosobola otuulirako wano? Oo, tweyanza. Nze ndi mali ya kisigaanyi. Nategeeza ku style kwenye tubale sinema. Mamita Eddie Kigere. Kwa Amalula family omugago omuto omulabe waffe wa Bukedde TV nga bwe twagambye tuli mu kunoonya ba directors ba Amalula. Essaawa eno tulina omwami era gwe tuguddeko wano agenda kuba abeeyanjulira mu bigambo bitono nnyo. Balamusizza nnyo lwakuba nzigaddewo amannya gange bampita Paddy Bitama atakkiriza atagenda. Abakyala bano benkusanze nabo mwami Paddy. Nabo batweyanjulira ebigambo bitono nnyo. Baba bano bakyala bakulu. Kiwasi kiwa nti kukyaliko omuntu ali basobola okweyogerera. Amannya agange nze Lady John. Nabanja nalyo liteekeko. Lady John Nabanja. Amannya gammwe mukogera ag'ekika. Okyerya mukulu maama. Lady John Nabanja. Okuva mu Amalula family tumaze naye nebbanga tutobye naye kufa emabega era kati bwe twatuuse tetukyagala buli mwana yena
kwetulu dena ye tukena mu exposure kwe gamba kusinga abantu fu butukeyo ne bajja balumano na amanya gafe kwa wade exposure ne mane batambula kutambuzi ne bagenda confident katukwate kubafe ochulira tubambuse tubaguse bana abana bola abachala bano bola abachala bavunanyizi bono bakamwanjula eh mchala mufumbo aina abana be pozi aina abana me nino mwano aina mwano omu ejo omuni mwangu kutempola ne tugenda chikolako ato mufubo kulandi muzala mwabalala tulabenga just ayongera kubafe ba direct bakama abe omuni mtugu kozi eh walone ne bibaka eh kakati edi wewe no mchalo mlalandi ku mukono gwa ndio amanya aganga yenzere dyadija Agobuzali zenazi wa hadija kali ensonga lwaki ndeka eri nyeri erimu abakomedi baine ngeri gye balisala kati ne kitanyumira bankozesa erinnya lye dyadija eri nyeri eri bo we balisala kukwe gamba kyempisa bubi ne kitanyuma ensala wombere nga Lete chikujapo linyali. Na yenge linyali yoli yange. Eh, kugamba lisala ko batia. Balisala ko. Ne bagamba batia. Wena wo lisala ko sobolo chitegera nga chiba nga chifanna. Eh. Omulabe wa Fuwa Bukedde TV, tuina director omulalo wa Malula gwetuzza okulaba. Eh, tuli ku maddaga pade twagala kumanya sibya wololo sibya kulimba sibya kiwani twagala kumanya mazima. So twagala buli director atubulire oluddalwe norecho katulabe ekigena maso omwami ono kabe yanjulire mbigambo bitono nnyo orenso nyose nyo amanya bantu kya moto mbalanguzi na director abalula family ye chief director bakasangwawo bakawukanda bakasokawo tuyina n'abaami abalala wano bali betumusanze nabo nabo kabe yanjule akatutandike n'omwami oli yo eno bamwita kuluje nkalidde amaula family MC era nga nza kwasaganya kya stage ne mukama wange wano mpola mpola kisiri kuluje nkalidde erinnya lye balisalako eh aa lige nabugenzi nkalidde woli salirako ole kawala kafuna kalisalako kagoba omba kufuna kagoba bumba eh atuyina n'omwami omulala wano ah nze mzee ibagalima Muzei bagala muzei bagala nono twasubwa kufuna enkwezenge iyo na wavaako mu amalula kikira se tujja funa mu buddawo tubulira otunyonyo ebyo kuvamu nga nawe botali je wakulira naye nga yete bagobayo ire wabira wamu ate bisere bisinga ebintu bivumulama kwa biba bingi oyinza kuteeka ko sere Waliwa wakoze so mnyu, ni hebe nubo uluwa nyisabua. Kati ya Malula, bo fe mwetuwa igira. Ate Malula family si komera. Chitufu. Chivola watuge inane tuda. Tumuge inane muko mao. Tuda, si komera. Eneringa university. We wono maloku nyo nyeleza buko. Oja geno chite gira nti, buligoma nyo mulonji. Mu industry ya comedy. Chitufu. Agamba nti yaliko mwa Malula. Ilatali successful. Bagamba East and West home is the best. Okuva muko si musango. Chiri ndi ate monsanze. Kati chiri unyi tewanda baje nalaga. Sapu labaje walaga ambao waliola zero. Anti twaulira ka abantu abagamba anti abava mu amalula ate era tubala baje balaga. Babere eyo mu lusegusi. Kati omulama gwa Amazon tugulaba. N'omulama gwa Amalula kola ki? Tumugulaba. Nago weguli. Tutaka bikolwa. Odula tata. Waliwo okudula n'okubuulirira. Waliwo okudula, waliwo ate kati ky'okoze kiyinza kuba. Okudula kwano omuntu atula yo n'agamba. Mukole ate twagalaba. Era gavumenti nno era omulamwa munnayo gwa Amazon tugulaba. Omuyeyo ati tugulaba. Abali abagulaba aluzi. Omayibwa oba onoonyigebbwa. Bw'onyiga ebbali eri teribona. Naye bw'onyiga wakati. Kakati bw'odda eri n'olaba ng'embeera si nnungi. Oyina kudda ku kijja teri mufugo baziika mu sitenseni odda ku kijja wakomyewo ku kijja kati omulambo babisuule wa oyina kudda ku kijja omusajja mwamaze ne mumwegayirira ne mumukomyawo bani
Aba director ba Marula. Nchimwe gairira. Eh. Akumewe. Eh. Chitia. Aba dino okudda. Mm. Eh, wansonga musajja yali. Yepadechi, Paddy Bitama. Eh. Chituf, nega chinnuma. Mm. Sinza mukiriza abe atandika kuba Paddy Bitama. Eh. Awufulwana wewe kuba musajja. Twabi yave no mwana nga munene akikula ageze mujimu ageze politics omuntu yagenda nga yenkana ndawusi mulaba nga afuse kerekere nga apo maweka kitufu kitawa kulindiridde ya politics byesi bamu teyali abuku era kati yakomyo tudemu tumusomese yanonye school fees ade makera asome bamara okufuna ipapule bimwogerako olva imandoza na dam politics bana isimba kugwero si nera so agenda kuwa president yaje kuta kugwero si wabuno bu committee bo kuchalo buguri ya nigina ibintu ndwe bityo asoka atandikiro ko kubanga zerevo ze nenga yakomyeo ngenda kwesimba ku bubaka ba parliament njala gena mu parliament chikira abantu bange esebo eranga ndi wa forum for democratic change ngachikira abantu bwachikira abantu be abachadondo parliament ya Uganda biri 10 bade manyi babichusa eh bagala abantu nga engo omuntu ina qualifications ezimara babichusa babichusa na ye ndozera zine iragenda ku yaze yokusoma simanyao Super. Asoka asome omanyi Uganda no si akufulinga bantu asoka de mu kibina asome afune ya S4 afune ya S6 mukuru Paddy bwetwa yogedde ko ne Messi Messi yatugamba obukwakulizo bwe bakuteekako bonna bwammaliriza ebyobufuzi wakomakerezo tugamba tugenda kwasaganya bibiri ebyobufuzi n'amalula yagamba ebyobufuzi wabitadde kati wakomyewo mu kintu Ejinto ejo chokera koti. Ebyobufuzi zetadde tafali lyange kuzimba eggwanga. Ekyali kinzita kubako tafali lyange ka kuzimba eggwanga. Era nkikoze. Siki wanti babuuza omuntu nti omuntu bakubuuza nti gundi bade yali atadde era akoze ekikolo eggwanga lye. Oyinza okumumu n'obumumu. Nama musajja oyo. Ewayo bulambwe kulaki. Yali akutia gas. Aha, yasibwa. Olira. Ate mukomera to bimba. Mbadde mmanyi nti lilo. Zemba nagena mbio ufuzi nga nkusingwa unene. Yabona. Kakati lye tafali nikoze ki? Olitaddeko. Kati nembi umula. Baga mana olo tafira kuchi? Tafira kubala mu. Ekyo party eyo njiza nnye nenji kusa ekyo nacho nengola ki? No chita. Kati nenzira yo kumulimu. Ekyo kulala. Ebyo ufuzi tebibanga ko mulimu gwange. Ebyo ufuzi si mulimu. Aha. Omulimu gwange nze ndi comedian. Era baagambye banno nti wakomyewo nze ndi comedian wali mbadde nteeka tafali nga munnansi mu luzungu ali patriotic moyo gwa gwanga nga nteeka ke tafali ku kuzimba eki ensi yange ekyo nakikoze eki kati sawa ya kusanyusa bantu kubanga nze sikiriza nnyo bintu ate byawula bantu njagala nnyo ebintu ebigatta abantu naye era wabeerawo ensonga ezirima eggwanga oweziruma abantu akatunda mawadde amaloboozi kyenda akisente tubayo ne tuzoogerako ngaolina platifoomu esobola okizoogerakola ki kuba si buli omuntu asobola okwogera n'ensi neemuwulira naye kuba oba okatunda kuwadde akakisanga osobola okwogera ensi neewulira osuulaanaga ne bannaye temutuyisa abubinya ababooda mututwalaganya kaguddeyo abakulembeze ne bakola ki ne bawulira nti ba temutuyisa bubi mutugwabaganya mu kibuga naye ekibuga kino kife nakyaki kyaffe okitegeera nga bw'olaba likes of Bobi Wine walukagga Nange mbadde nteeka tafali lyange ku ki? Naye kati ssaawa eno ya comedy. Nabagambye nti programu eno njagala tugifunemu ekyokuyiga. Ya njawulo ku ndala zonna ze tubadde tuleeta. N'olw'ebigambo ebyo tugenda kusooka tukuwumuzeemu katini. Tova ku Bukedde TV2 tukomawo.